Yaliddemu Bobi Wine olukwe, ate eri Asirukwaga ekibuga kikulemeredde okukulembera. Kankulage bwe twali tukikulembera. Ago nno n'amawulire amalala mangi, tuula butuuzi gentuuse okukusomera mu bifulumidde mu papula z'amawulire mu bujjuvu eby'essaawa 2 ez'okumakya. Ntandikidde mu lupapula lwa New Vision. Abadde oba abakungu bana mu Tropical Bank bakwatiddwa ku nkoona, emivuyo gyonna ku lwaki babagobye gigino mu lupapula luno olwa New Vision afulumya olunaku lwaleero. Ate wano bakuteereddewo amateeka amapya, kaakati gagano gafulumiziddwa ku nzimba y'ebizimbe mu bibuga ebipya oba ebyakatongozebwa. Kaakati mulina okugoberera gano amateeka agali mu lupapula luno olwa New Vision afulumya olunaku lwaleero, gojja okuba nga ogula kopiyo naawe omanye nga bwe biwandiikiddwa. Ate wano bakwongeddewo nti kabinenti olunaku olwaleero lwegenda okumaliriza ensonga z'okulaba oba akeedi ziggulibwawo oba zisigala nzigale olw'ekirwadde kya COVID-19. Kaakati bakwongeddewo wano nti abakungu 7 mu kitongole kya Kampala Capital City Authority basuuliddwa ettale, ensonga gye babavunaana eri mu lupapula luno olwa New Vision olufulumya olunaku lwaleero. Ate kaakati bannannyini mikutu egy'ebyempuliziganya okuli radio ne TV basabye akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda nti kakole kyonna ekisoboka kabe nga kasasulira ensonga zino eza kampeyini, kubanga mulimu obuvuyo obuwera era bateekeddwa okuba nga basasula ensonga ezo zitambuzibwe bulungi nnyo, bannabyabufuzi basobole okuba nga banoonya obululu ku mikutu gya radio ne TV egy'enjawulo. Ate wano bakwongeddewo bannansi b'eggwanga erya Rwanda 32 bakwatiddwa ne bateekebwa emabega w'emiteyimbwa eri mu kitundu eky'Emityana, ensonga ebakwasizza mu lupapula luno mujja okugisanga. Ate ne bakwongerawo wano nti amalwaliro ag'oku byalo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kaakati buli limu lyakuweebwa ebitanda ebya ICU ebiwerera ddala 10, era omulimu gwatandise dda. Ne bakwongerawo wano ab'akatale eri ak'ebusega baganye okuwaayo obukulembeze. Kaakati RCC wa Kampala Farida Mpiima wuna ensonga ziyingiddemu. Kaakati ekiddako mu lupapula luno olwa New Vision mwojja okukisanga. New Vision wa leero akwongeddemu n'amawulire amalala mangi gojja okuba nga weesomera nga weegulidde kopi eno efulumya olunaku lwaleero. Kaakati nkututte mu lupapula lwa ono bwino, ensonga bazituwandiikidde wano, bagamba nti omuti gye gwewunzikira era ne bwe baba bagutema gye gugwira. Ne Dr. Kizza Besigye afuuse ensonga mu FDC, n'abo ababadde bagamba nti ayiseeko ebbanga lya mirundi 4 ng'avuganya wabula ng'alemererwa okuwangula President Museveni nti emyaka egyo gimala, naye essaawa ya kaakati ye agamba nti bakyamulinamu obwesige era akati tasobola kubanga akakwasa omuntu omulala. Ensonda zategezezza ono bwino nti mu FDC bamaliridde okukomyawo Besigye avuganye President Museveni, era abadde oba babadde bagamba nti agenda kuleeta Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine, nga bagamba nti yalina kyasinga ku Dr. Kizza Besigye, nti ebyo bya bulimba olw'ensonga nti ye akyalina embavu. Era ssenkagale w'ekibiina kino ekya FDC Engineer Patrick Oboi Amriat yasinzidde mu lupapula lw'amawulire olumu lwe yabadde ayogerako nalwo mu mboozi ey'akafubo ku lunaku olw'Essande n'annyonnyola ensonga ez'enjawulo. Kaakati wano bagambye nti Bobi Wine oba ayagala okubanga tumuwagira asooka ajje mu FDC. Wabula Bobi Wine mbu omukisa gwonna gw'alina oba okubanga bamuwagira alina kubeera nga munnakibiina kya FDC, alina kusooka kubeegattako mu butongole, nti kubanga ekibiina tekiyinza kuwagira muntu ali independent oba ali ku bwannamunigina. Yalaze okutya nti omuntu ali ku bwannamunigina abeera muzibu nnyo okwesiga, mu ssaawa yonna ayinza okukyuka nga nawolovu, muyinza okumuwagira ne mumuyiirawo omubiri gwammwe gwonna ne mumutongoza yesimbewo ku ssaawa envannyuma ne yeekyusiza mu kiti ng'embazzi n'ava mu lwokaano nga tekyali budde buleetawo dangerous substitute. Kaakati yagambye nti balina okusimbawo omuntu waabwe gwe bakakasa nti abafaananya ebigendererwa. Era Bobi Wine wano nti yadde yalaga nti ayagala okuvuganya ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga Wabula talina kibiina. People Power mwajjidde ekyo kisinde businde, so si kibiina. Kaakati mbu bamuteze akakodyo. Singa Bobi Wine abeera asazeewo okwesogga ekibiina ekirala eky'ebyobufuzi, asuubirwa okusangayo abantu abalala abeegwanyiza entebe naye gy'ayayanira. Kaakati mu bantu abo mwe bajja okuba nga basimbawo abantu abo balondeko ani mutuufu anaakwata ekifo ekyo. Kaakati ensonga zonna ziri mu lupapula luno olwa Ono Bwino afulumya olunaku lwaleero. Ono Bwino akwongeddemu wano eggulire eddala ebitiisa ku kabinja akagenda okukalakata ababaka kibooko n'okubambula engoye. Wabaluseewo obunkenke mu babaka ba palamenti nga batidde akabinja k'abalonzi abanyiivu akategekeddwa okubanga kabalirika emigobante n'okubambulamu engoye baswazibwe mu palamenti olw'okuyisa amateeka mbu agatazimba ggwanga. Kino nno kiddiridde palamenti okuyisa etteeka ly'ennongoosereza mu nnonda ey'obumyufu bw'ebibiina. Palamenti yayisizza etteeka erigamba nti akamyufu k'ekibiina kalina kubaawo oba kalina kwetabwamu abantu 50 okulonda oyo abaana abakwatira bendera, ate bo abalonzi nga bagamba nti kino kyakubayisaamu gangege. Kaakati akabinja kano akatuumiddwa abalonzi banyiivu mbu ke kali mu kwetegeka okukola oba okukalakata ababaka kibooko n'okubajjamu engoye. Kaakati omubaka Lutamaguzi Ssemakula yavuddeyo n'alabula era n'agamba nti palamenti erina okunyweza obukuumi bw'ababaka, si kubanga abeera omu ku babagenda okukalakata kibooko nga bwe kyatuuka mbu ku mubaka Nambooze. Kaakati ensonga zonna ezisinga ku zange ze nkusomedde ziri mu lupapula luno olwa Ono Bwino afulumya olunaku lwaleero. Ono Bwino mutadde awo, ate kankuwe ku bifulumidde mu lupapula lwa Bukedde olwafulumya olunaku lwaleero, naawe omanye ensonga nga bwe ziwandiikiddwa ng'era lwe ngenda okuwunzikirako. Bannayuganda e South Africa bali mu kutya okutagambika olw'omuwendo gwa bannaabwe abagenda mu maaso n'okufa obulwadde bwa coronavirus ogweyongera buli lunaku olukya. Bano bagamba nti okuva lwe baatandika okuggyawo kalantini mu ggwanga lino, omuwendo gw'abakwatibwa obulwadde buno gweyongedde era n'abafa nabo beeyongedde. Kaakati Bannayuganda nabo bangi abattiddwa ekirwadde kino, nga naye akasembayo ye Luke Junior Sendawula amanyiddwa nga Junior 7, omu ku bavubuka abamansa ssente nga bakomyewo mu ggwanga lya Uganda, era abadde amanyiddwa nnyo nti naye amansa nnyo. Kaakati ono abadde omu ku bantu abakyasigaddewo mu Rich Gang yali ekulemberwa omugenzi Ssemwanga Ivan. Kaakati batutegeezezza wano nti Junior abadde muninkini w'omuyimbi Leila Kayondo. Kaakati be byonna nga bwe bigenda mu maaso biri mu lupapula luno olwa Bukedde. Kaakati Bukedde nga mpunzika ebifulumidde mu papula z'amawulire, lino eggulire erya Seya agambye nti ye mwetegefu okuvuganya Erias Lukwago okusobola okutereeza ekibuga Kampala, ye kimulemeredde kajje amutaase. Ensonga bagiwandiise wano. Haji Nassa Ntege Ssebagala alangiridde nga bw'agenda okuvuganya ku bwa Lord Mayor wa kibuga Kampala, n'agamba nti azze kuggyawo Erias Lukwago gwe yayogeddeko nti avuluze ekibuga Kampala n'akatagga bukatazi n'adda ne mukati n'alatta. Ssebagala amanyiddwa nga Seya yagambye nti yasoose kwebuuza ku bantu ab'ensonga era bonna bamusembye nti akomewo atereeze ekibuga Kampala olw'obulungi bw'ekibuga, kubanga mu kiseera kino kiremeredde Lukwago. Yayongeddeko nti abantu bonna abaagala ekifo kya Lord Mayor ng'atandikira ku Lukwago yennyini tabalabamu mulamwa, ng'agamba nti Erias Lukwago ebbanga ery'emyaka 10 gy'amaze mu bwa Lord Mayor bw'ekibuga Kampala talinaayo pulaani yonna, bamala bya mu bulago, era singa kibadde kisoboka mu kiseera kino bandigenze ne batandika okulima ennyaanya. Biri mu lupapula luno olwa Bukedde n'ensonga endala nnyingi mw'ojja okuzisanga. Kaakati Bukedde wa leero muwunzikidde wano n'ebantu bammwe abafulumiddemu n'ebifulumidde mu papula z'amawulire mu bujjuvu eby'essaawa 2 ez'okumakya bwe bityo bwe bitambudde. Nze Omukooki Ronald Ssenvuma.